Omukutu The Buzz UG kwe tuchalinga bulijo eno ye number one chano wanoka wa ino kuja esonga zona updates zona zona kubulichimu echigenda maso mguanga area Uganda ne musi yona okutuwa aliza wamu mu entertainment autupa togela creative and performing arts music analysis neko mendre aba kugutuba navo ne nyimbe mpya ezi trendinga naba serebubo nabo naba singa tubakola ko interview ne nosobola kubango manya chi chebaliko wabula echiri wokati Bobi Wine avudeo na gamba nti tagenda kweto nera Besigye. Ngabo chimanyi bulungi nti emabega kwao Besigye yavayo na gamba nti Bobi Wine aino kuvayo yetonde oluvanyuma lwa abantu okumuteka ku pressure okumuvuga speed ku social media oluvanyuma lwa Besigye okutandikawo movement oba pressure group je bayita The Front. Era Besigye oluvanyuma lwa okutandikawo The Front omugendo ogo yasaba Bobi Wine aveyo amwegateko kubaya gamba nti ye mbyobufuzi ye senior ye era yagamba nti Bobi Wine achali junior oluvanyuma lwa Besigye okwogera ebyo era abantu bangi bavayo ku social media nga bayina opinions ezenjawulo nga bagamba nti Besigye byaliko takitegeera era abantu bagamba nti Besigye kigenda mulya eyo pressure group jatandise tegenda mtu alamu maso era abasinga baamuvuma era weyasinzira na gamba nti abantu abasinga abali bamuvuma ku social media oba ku mukutu bali bava mu kibina kya NUP ekya National Unity Platform era ngabo kimanyi nti Bobi Wine yakikulira yesonga lwaki yavayo na gamba nti Bobi Wine alino kuvayo yetonde wabula ye Bobi Wine mu bigambo bye agamba nti talaba songa lwaki Besigye avayo na mugamba nti alino kwetonda ekisokera dala agamba nti kizibu nyo okontrolinga abantu abali ku social media kubato swala na kumanya nti gundi ne gundi ya chikoze ira agamba nti bovayo gwe ngabye Besigye no gamba nti abantu abade bakuvuma ku social media abantu banu umusajja bata kutegeera kuba bayinzo kuba na bantu ba NRM bayinzo kuba na bamukwabo be bamukubantu abali mu FDC gwe novayo no gamba nti bantu ba Bobi Wine kati awabata kutegeera obo ino kuba kwetereza ira agamba nti kizibu nyo ogamba nti abantu osobola kubanga oba controllinga abali ku mukutu. Era away from that, Bobi Wine agamba nti lwaki zinesonga boba zitunulira mu side emu baina kukitunulira mu ngeri biri. Era agamba nti bantu bangi naddala abava mu kibiina ekya FDC ngabo kimanyi nti Besigye yomu ku bantu abatandikawo ekibiina ekyo bade bavayo nga bavuma Bobi Wine ngesiona eraba. Era agamba nti teri munti yena yali avudeyo n'abagamba ko n'abagamba banayi kino kyemukola kikyamu era agamba nti yewuunya okulaba nti Besigye avudeyo nga agamba nti Bobi Wine alina okubanga amwetondera ate nga n'obukakafu bwennyini tebuliwo obulaga nti abantu abadde bamuvuma ku mukutu badde basapotazi ba NUP so agamba nti abantu balina okubanga beetiriza naddala abali mu opposition. Bobi Wine agamba nti ye kimwewuunyisa okulaba nti abantu abagezezaako okujjako President Museveni mu buyinza ate be bali mu kulwanagana kuba agamba nti abantu abali mu opposition interest yabwe yemu kujjako President Museveni mu buyinza ate talabawo songa lwaki bali mu kulwanagana bali mu kwesiko muguwa era agamba nti ekyo agamba nti ekyo kiwa President Museveni upper hand nagenda ne muka holiday nanywa kukachai nga mwe muli eno mu kifo kyokulaba nti omusajja mujja mu buyinza ate muli mu kulwanagana ekisingira ddala obukulu mwino kumanya nti mwegata era Bobi Wine yagambye nti tulina okwegata tumanye nti esonga gye tuliko yemu ebyokweyawulamu ebiwaya ate ffe tuli ba FDC ate ffe tuli ba Front the Red Card ekibiina ekya oba omugendo gwa Besigye gwe yatandise ne banne balukwago ebyo byonna tebigenda tebikola makulu ekikola makulu kiri kimu kwegata ffenna industry ya feyemu tulabe nti omusajja tumujja mu buyinza so Bobi Wine agamba nti time tewali obudde tebumala ebyo byonna ebisinga Besigye byavayo nayo gera nti kwetonda bikibiki tebikola makulu wabula tulina okumanya nti twegata tutereze egwanga ebyo ebigambo bya Bobi Wine wabula tujagezako okola follow up kusonga zino nga bwe zitambula tulabe oba Besigye ye bwana babiwulidde agenda kukola wochi so tuvako ku mukutu The Buzz UG gwaina opinion yo genda mu comment section osobola kubanga okomentinga kusonga gwe ngabo bozifunye wano ku The Buzz UG atana ba kusubscribing era ngena kujukiza nti nawe osobola kubanga osubscribing nonyigane kadeka notification awo ojja kuba osobola kufuna updates zona kusonga ngabo ziyimiride.